ate nkiddamu sigenda kwetondera kansa eno kubanga okusooka tewali kyetaagisa kwetonda. Ensonga lwaki tewali kyetaagisa kwetonda figa wano era ngambye mistake eri wano si ya kompyuta. Ensobi eri wano eri mu kugatta grants n'emisolo gye twafuna. Sebo oli mu kanso mukama wange ate era tuprosidinze bulungi. Oli mu kanso mbayinja kukugayidinga nga sipiika gwe kenyini mu bigambo byawandiika eri kansa eno n'obukadde bina kati bw'ogamba nti tewali nsobi ate nga gwe kenyini wagaanye tewaliwo ensobi ndowooza tutumira bakulembeze ba kibuga. Nkiddamu kyandikoze kansa eno bulungi njagalakibanga kusidya osomereko government act tulimu executive committee sebo. Honorable Mutesasira. Jaaninze okumala dakika ttaano bw'ojja ng'osobola okusoma amateeka n'ebiwandiiko byawandiika tugenda ku proceedinga. Baleme kwagala kubba wano bayisawo omunyago gwa miliyoni kumi kaka mukaaga sente bazibazi zino kimi kaka mumwenda sente za muli wa musolo bagala kubba sente obukadde kumi kaka mumwenda bali mu kulimbalimba bantu kikumi kaka mumwenda bazibazi zino. Ambula ebifo ebyo ebyogerebwako abakulembeze b'amasomero ago ne beegaana nti tebafunanga ku ssente. Tusobola okufuna ku biwandiiko ebiraga nti ssente ezo baziwaayo oba nakyo tukitwale nti yali nsobi oba bulimba. Waliwo okuddibwamu ku nsonga eyo. Speaker, tewali head teacher yina yafuna ssente zino. Ssente zino zaweebwa agriculture officer era na establishing a demonstration gardens e Kazo Church of Uganda primary school ne St Joseph Nansana Church of Uganda primary school n'ebifaananyi kwebiri bulungi ng'akola omulimu ogwo. Teri head teacher yaweebwa ssente. I beg to submit. Thank you. Okay. Kanyise ekiteeso ekyabannaffe bano mukyala Namiro ne mukyala Diana okuddako ebbali wabeere okunoonyereza okuli independent abantu ba Nansana Division bafuna amazima. Secondary. Honorable Lugasta Nakirembo Vincent Honorable Namubiru Ruth Honorable Sava Kajubi Ismail. Honorable Kato Robert. Honorable Kato Robert. Honorable Chene Robert. Okay.
Sobatuwa nga kwa kusima no mwanika badeke bali banonyeleze weko nga honorable wacho gede bagambe ai abagama nida agambe nei the ai David kanswe na tichigen the record netisi vya nyonyo de chisha mtate gede zenye chilala mbea wabada kuto mzinda longa yogera aba nyonyo nyole cheche badeo mwagala tukuli tutia time let us avoid discussing things that we have already guided. We are discussing things that we are with that are already gone. Tugende maso ona ebotatuza mabega wanaba ya gado kumanya nsonge zisigadde ajapo kuira kusimu no the prim proceeding we out of order furuma kanse no you suspended furuma sija furuma ona bagali wango sigenda furuma ona bagali wango suspended so mujyo ko muzinda rogo Honorable wangu kususpend in the council no ne council dako kususpend in the council no ne council dako Ori honorable councillor ovunanyizibwa kweisa ngo mukulembeze okay honorable members tugene maso ne council stroke observations, we are having recommendations with what action by and status.